Welutukidde olwaleero nga poliisi ekyagombye Kiteezi okunoonya abantu abakyawagamiddeyo abagambibwa okubikkibwa kasasiro eyababuutikira ku Lwomukaaga Ssabbiiti ewedde. Ng'omuyiggo guno gukyagenda mu maaso, Loodi Meeya wa Kampala Erias Lukwago aliko ebintu by'alowooza ebirina okukolebwa mu bwangu ddala okutaatira nnabe ayinza okuddamu okugwawo. Kisookerwako ddala namba emu kwe kulaba nga Kiteezi oyo tumunyweza tumusiba ensozi ezo ezasigaddewo tezigwira mayumba agaliraanyeewo. Prime Minister ne banne bagamba kale twataddewo buffer zone ya mita 2 naye tumuleke era abumbulukuke ye bwabumbulukuka n'asukka mita 2 kubanga tekyabadde scientific nti singa ababumbulukuse ajja kukoma mu mita 2. Era n'alowooza nti ebifo ebigenda okuteekebwa mu kasasiro byetaaga okuteekebwateekebwa obulungi okwewala obuzibu bwonna nga kw'otadde n'okuzimba ekisenge ekiziyiza kasasiro okugenda mu bantu. Era ebyetaagisa byatulagiddwa wano okutwalawo excavator okugenda okusaasaanya ensozi za kasasiro eziriwo naye n'okuzimbako ekisenge ekitalekkiriza bizizi bino licheti ne bikasasiro okuyiika mu Lake Victoria okuttaate pollution okutta ebyennyanja n'okuleeta obuzibu mu Lake Victoria. Bino byonna byetaaga ssente. Ono ateesa nti waliwo ssente z'ebibamba ezirina okukwatibwako kubanga bino tebigenda kulinda. Kati ssente zino ezisookera ddala zigende okulaba nti Kiteezi ensozi ezo tuzikkakkanya. Mu ngeri y'emu ono asabye Pulezidenti Museveni obutattira liiso ku bantu abavunaanyizibwa ku njega eyali ekiteezi. Naye Mwami Yoweri Kaguta Museveni wiiki namba ani ge yakwatiddwa ku Kiteezi bwe tunaba tunamalawo ebintu nga bino? Ani yakwatiddwa? Ani yagobeddwa ku mulimu nti ali interdicted? Ani yasimbiddwa mu kooti? Nga mwasobola okutwala amagye ne gagenda Kenya Kisumu mu kiro kimu ne gajjayo abavubuka abakulembeze b'FDC ne mubakuba mu kaguli ne mubatwala kati bali kiruzira mbu bali bategeka simanya kuwamba gakola bintu naye tosobola abali wano mu kitongole wano. Kati bino byonna nga biwedde, Loodi Meeya ateesa nti mu mwaka gw'ebyensimbi 2025-2026 kabineti erowooleza engeri kasasiro ono gy'abakolebwamu okumuggyamu ebintu ebirala. Kakati landifiirwa empya gye tulina okuteekawo ng'eri mu budget erina okubeerako bino wammanga, erina okubeerako recycling plant eyo kikulu nnyo kasasiro mukolamu ebirala. Erina okubeerako industrial incinerator okumwokya, erina okubeerako licheti treatment plant ey'omulembe okukenenula ebizza ebyo bitreating ebyo ebibi ebyobulabe. Erina okubeerako biodigester oba composite plant eyo nga eteekawo manure, ekola manure, in fact muvaamu ne biogas n'ebirala. Tuteekeddwa okubeerako wamu ne methane gas collection amasanyalaze aga methane. Kati atubulidde nti ensonga zino agenda kuzitwala ewa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja zisobole okubaganyizibwako ebirowoozo mu kabineti ku Mande. N'okutuusa kati poliisi ekyaziikula abantu abaziikibwa kasasiro ekiteezi. Justin Nakibule agafeeyo ku Spark TV.